Yeke nyini yeye kumiru omuliro mu nyumba mwali. Katulachi mumusulira tawulo. Omuntu waba akasuka kasuka ngo obukonde. Nga akasukira abantu obukonde. Mumulabule ndibo akasukira obukonde bwe banazza. Banga chiri atusokosereza. Ebanga lya tusokosereza nga mbatire mugaru. Lwachi na atukose nchuka chuka na ajukuba. Nga mwalinga temumugama mbusimanyi biveko. Kati saa weno uroraba tu mumusulira tawulo. Tewali atendi gazata niso kufuru machiachi. Hey, kubile ngalo mkame zamanyi. Kubana we riba zikuba. Nawe zikube zamanyi. Indiga zaabu sefeduli wakubusa indiga. We cannot let these people who take advantage of other people, who take advantage of desperate Ugandans to walk away. Yes. Mumudao ne muvuma abantu nti ebidiga bisiru. But nawe, yengili jewandi yekonda kitinze mumu kasera ngoli desperate. Omuntu mukaseera ngoli desperate okola ebintu ebyekisiru bingi. Hey, kati abantu temuba nenyambo ebiriga bisiru ebiriga bisiru akaseera ngoli desperate mwe temumanyi bantu bizubye bayita mu Uganda. Hey, otuka nola banga buli kimwo kikirizo sobola nokutambula mu manyoge na kulonda sentence obwavu bwa nnuma ko. Obwavu bwa nnuma nenfulume nyumba nginjali nnuma sinade ne 10 nentambula okuveeka goma paka kawempe nga ntambula ntunula kutaka nga njagala nga ngamba muli ngenda kulonda sente mfune ekyokulya desperacy ekoze sebi ekisiru nentuuka e kagoma I mean emaganjo nenyimirira bwenti nga sironze ninga ngenda kuddayo ntya nga sironze kyokka ngenjali nnuma nga njagala kulya. Kati these people bali desperate bambi bayita mu bizibu aba mu business za gwao tebali nachi tebali nachi mu abantu abali e Uganda babona abona kati nakatono kainawo nakatono kainawo atoli na jana akatwala nakamusombako bale kabana babonga babatetide babali babafumbide bumukene nga babaleke dao nga senta zitwala wa musumba abasajja banji bali kuchiyeyo. Na sindi kilo mukazi waluwa neno omuvubuka bali bamuyita Joffrey twali tukola na ewan. Omukazi nagenda asigetaka naliwo musumba. Gumanya abasumba chebekola. Omukazi omusajja aliwa neno alimu byuma akube nyondo omukazi nasiga yettaka poloti najisigayo mu chachi. You don't know how these people are fooling people. Kati omuntu muino kutuino kubera otu babusi. Kati ndiga zata ndiso kugenda. Chachi tujirimu buwetuti. Bajja kufuna ba neighbor wali ya wababira ku internet. Barabobu video. Kata nikubaga neuro za wano katonda achari. Umsa nga itirizo kutusomba. Itirizo kutusomba. Narimba dekoma kasera. Mwakachi. 2011. Yeah, it was 2011. Nibanjo chere duka aliangi. Nesigaranga sirina wade. Nenja vuwala nezira ku zero. Nga si chaina chendia. Nse kuwala bawaruo chachi jena genda kuwa jiba ya musumba cha owewe yogerere. Mba kubukete TV mnyumba nsiga zamu ka TV. Nga ndaba ebya magero ku TV. Ndaba ebya magero ni ngamba banangi. Nse mbabuli lobula mungu wa dara. He? Nga ndaba ebya magero bibi korebua. Kubukete. Nengenda uwa oyo. Musumba owewe yogerere bali ba muitani. Nemba ako gwe nkubira kubanga ebisele ebisinga bobadoi na mwaka sente ne kakugwako abantu abamu abali bakumanya nti oyina sente baluwawo okutegeera nti ono sente alaika yakoze eki yasisempewo nemba ako gwe nkubira ne mugambo waye nagenze eno luwero emotoka ekoze eki omupiira gwabise soko sindikira akasente ngenda kakusindikira nga nkoze eki nga ntuse mu kibuga nga ngeze mu banka nenga akaunti ekyaliko yadde ne nusu. Na teka kaka sende, na nsuri lake zike ku mobile money. Nengende wo msumba ngambi, atereze ku bintu. Nobu sente, tete nkanyi zabu, tete nkanyi nimbye bulimbi. Mbunange ngende, ala. Nentu kayo, ala, ngu okumulaba waliye chesa tuchirino okugwa. Okumulaba, agenda kwate kumungalo muingire limu kasenge. Nenzi wae basa. Uratuka wali inga ngamba. Gwe nkulaba oyina sente mu nyumba ni mugazi liruda wananga gwe gendo okebere mu nju gendo okebere mu nju oyina yo sente bwato yanga gendo okebere nadeka nafukure enju ze gwolaba nga musajja wakatonda yangambye mu nyumba muli mu sente.
nafukule enju. Netuko kwate emito jentebe. Nenjuza ni ngambo basi ntezagwe yu munda. Omanyibi neno abali babadeko entebe ezigwamu sente munda. Nenjuza eyo polisi tabeda kuntebe. Nonya sente omusumba yanga emwezili mu nyumba. Nenyambuka mu nyumba mu miraba waguru nenga ziduru dawa. Nenga wenzo kubaba waliwo olwo kati ne filimu zitandika okunyingira mu mutwe. Nengambo waliwe ya kora rubale. Nateleka sente mu siringi waguru. Nene kuwa siringi. Siringi chituli chayo chali musitowa. Jenaita nendi oka nyingira munda. Musiringi munda. Nendi oka ntuya nireyo. Nentuya nireyo nga nonya sente omusumba ze yanga enti ziri mu nyumba. Sazidaba. Sala basente nenzile nemuga sazira bye the next day nanga dayoke bere bulungi neso kantu keka nenzila yo the next day nenkomawo nenyimirira mulyango mu nyumba nenebu nentula wene nga wawe sake bedde ngechitufu buli wamu nakebeddewo nengo musajja wa katonda sente ze yangambi ziri mu nyumba siziraba kati nachawa abasumba they take advantage of desperate people gumukasera ngo li desperate. Weko levi echisiru. Hey. Weko nanonya sente. Bwezabula. Nenzira mundo oza magezi nenga. Ha. Owe ya dante gezanti vine vyo mungu. Bievili musente. Nenzira mune ndaba TV. Nendaba. Ebise levyo. Kangeze katesa weno waliwo sozo. Ebise levyo waliwo gai. Nga kuchachi ya pasta igaba na bagula fanicho mkade. Obabu bebani. Gai agula bikade. Nga bora basozo. Nga ndaba kubuke deranga bala angagule ebikadde ebyomunyumba ebikadde hey, gayo ya waguru waita wawa kukataka. Kataka waita wawa na ilinya angira vide kukataka we wapasta igawo. Muzijuki ze waita wawa tia. Ah, tamarandi sanis. Tamarandi sanis atunde vikadao. Nga nkwata simu nga mkubida. Nga mkwatila simu nga mkubida ekawala nga mkubida simu. Nga muga nine bintu byange nga ngambo oliwa ne muga mbera kagoma naga o ina china chi ne muga nine ekitanda nina side mirror nina kano kashula kakagenda ko nengoye nina side board nina ne center table nina mu ne gundi ne ntebe four seater nanga ebyo ino bitunda meka ne muga saka bitula mono banga dene. Kati hawa magese negajia nchi umusumbara vika yali ya ngamba titunde bintu bisente ziri mu nyumba ziri mu bikalu byolina. Hey, kati roza chechi ntunze bintu ebyo. Ntunde bintu ebyo. Pulimi ya riji. Ala, nga tusibe mipira. Tusiba kapapura. Nga tusibira abantu, betusibira baria. Betusibira baria. Nga tuina yomu gaga wafatu, we mituwa raga. Netumusibira zivya ipi. Nakola amagoba ga mitwala abiri omugaga naga ze sende mitwala janga atano tejinza kunkolera mitwala abiri ne mugane edda nawe bala abantu bagula pichipichi ya milioni 3 na saba omutwala buli lunaku ne mitwala abiri betukusibira gakole mitu emitwala atano tukusibira gakole mitwala abiri wallahi nga tumusibira nge kitufu alya hey ne tuddayo nga tasimye nga sete yala batezikola ninga yi umsa jona atamatira zizinumba simaze. Kati wenaraba akaranga akatamarandi sani za gulevi omu unju. Hey. Nenga akambitonde na gulevi pia. Ngambi furu mia. Hey. Nene mbozi mba denga jinyu mia. Kati muziza mubia basumba. Umanyiru wachize sagara basumba. Hey. Nenku ate bintu. Tamarandi sani ziyaja neka kanta. Naka parking ngewe. Bintu biangibi pia. Hey. Ichitanda changi nalina chigulemi tuwaru nkaga. Emitwaro nkaga ngo entebe zange naziko zasa ku mitwaro nkaga mweji nkaga mwetano center table yenda bilwamu ya mitwaro abiri ka side board nga ya mitwaro abiri hey. mama entebe nanga tamugeto negundi nampe nanga kuwe mitwaro nsanvu ninga banange nanga kuwe mitwaro nsanvu ne mugamba dressing mira ya mitwaro 15 ekitanda chicho na chigule mitwaro 5 kagundi kabada yino emitwala abiri yanga nkuwa nsanvu mwetano kali kankuwa nsanvu mwetano ni mugezo nanga kati kwe bintu byebino roza ngenda biguzani bali na layini eyo byangenda biguzani
Nangamba katika na akaseda, sema nina gwenye na bigu za, ntika mbutesi senteza, nesi manyuba zinava na yu. Ningano, kata niso kuweza zinava na yu, nunga aleta sente. Ningano, kasita beti weli, sende zinad. Hey, se zinad, dolitu musibira. Awangula, nja bigu rambizi. Hey, ngansiga za mnyumba, ngansiga za mu ka TV, sitandi ne TV. No mufaliso mchisenge, nge nyumba ringa masijidi. Mama, ebi said ebi yungani na kagarofreni kakashe, kage ndo kudai waka, nge nyumba ankaru, ambuza ebi ntu wabita dewa. Nga mga gula ba wane, nga mga zinko yifani chumu kade mnyumba, alete ebi sirani, ngeenda gula bipia. Ngeenda gula bintu bipia, tuino kwe dabulu, nga mga ba wala buba gula bintu bipia buli mwaka. Nemuga katibine bitu tuino teka mwebi pia. Ate nemanya bobango omusajja yenango liyala ngo tunze ekintu kyomunju sente tuzilia weka. Wako omukazi. Bwana akuteka kembera ngo muga sokolete zileri zinakuwa. Twazilia fenna. Kati abatali nawo nga akuvako. Ansoka musimbe zike. Namuga tugenda kola chi. Namanya nti akasende kale kakakoze chi. Kaze kumbe tamanya nti tuli kusendeza bintu bya munju zetu lya ne musimbe zike li. Ogo muti kwendegea nengu zikiza. Nimuga tulimu kureta bintu bidara. Nsambu yangi neso kembira wano kabina. Tamarani sani ziyampade nsambu mwetano. Musimbule zike. Netugwa kalili kafa. Katanda kafa. Kafaliso kafe wali wansi. Netuweba kati. Fila na kuyonanga ninze tusibe mipira jafe. Hehehe. Katika boma nyingo ina sente. Nenga weekend ye netuka di. Tuwali mulu wakuna Europa. Hey, Europa kuba tawangula muba duro muba amalili. Natusiba Europa. Natusiba lisiti. Tuagena mu interneti kafe waliye ebwa isa okuchi kugomborora. Natusoka tutula mu kafe tunonya ziwini. Natulio katusiba lisiti zafe. Tusiba lisiti zafe. Natuli indechiro. Yuko ataka simura hivu siko wa jaka. Tuta niko kuyuza mufamu ene yulise ene food. Nipulie bigere nga bitu ya nabita niso kujoro zizi. Walira yiko mtunga atuya nyinyindo. Nobu gede wubu tewebu atuya nange nyinyindo yembwa. Hey, kuwalu kumituwala atani. Nasura ni mituwala abidi mumu sanfu. Hey, bansura banta demwe jindu bati. Ngana yomu indi ono. Umuyindi ono. Bakuwa Europa che yanko la lisiti zagwa amaliri. Neso kanzile waka. Katituwa inamu lisiti. Ngamuli mu Barcelona. Ogo mpira mbula mugu angesiri weda vila. Yari asamba seritiki. Katineba ngamba. Nga lisiti yari ya milioni namba. Waliwe ya ngamba nkwe mituwala atano chivemu na linja gara jiwa yoli na ngabi vee kwa Yoshua wini Barcelona inoku kubamunda. Ninga Barcelona unakuba. Risiti ya fitu jiwe yu batuwe mituwala atano. Ngatu genda tuwebaka. Umusajja ngatebaka goro kamu. Ngawele na haka goro, abele na haka goro. Gube kugweyo serutiki ngatakuba ikora iza. Ngate guzikile muemu. Nekulira nganze nomu tuwe gumbaruka. The next day. The next day nga tudayo tukola apiru tusibe mirala. Subuhana mali kudusi. Chebankora. Muna kwezi. Ngomu hindi amfuye wonga kando be. Nganze na maliriza. Nga siri na wenzi jandara. Nga nera ndirodi abanje mieze na ninga muno mwesi tacha ina bintu. Luwachi sita mu. Neso kambela mwena ku. Walio ingideke nyumba angankaru. Nengo jingi nila saidi soti tuwaka na juwe njula yonaba tuwa lengire nite mchari bintu. Nge nyumba jingi nila antikate ni sichaji kuba nyurina ninyu kuba nyoti. Kati ni barabwe mfubu kari nebi itu monju. Ebi omure mbe ebiliko. Nga jingi nila saidi sinti kasanda bawa awaluwa abajia sii ingila. Kati nija juwe njula nti abantu barabwe kapeti nge nyumba yonaka kapeti mwyeri muyoka. Na yaba sumba abu. Nsetoba nyongila na bako ila dalakati. Aba ngamba vako Bujingo. Oyo Bujingo tugena kutolo ntoka pako msingi loguli situka. Obanga ali mugundi ali mkomyo. Oluo kuta Richard. Katemuiza kunga mambu vako msumba. Aba sumbu manyewe batulabiza. Yali azitide ne akida yangu msajyo msilamu. Na ye oluo kuwoli desperate. Okole bintuwe bie chisire. Lecho kujipitiva chari chigezo. Katonda yangeza sa chigezo. Nenchi kwa. Yangeza sanobu avu.
ekigezo n'enkigwa kakati olutalo lwaffe n'abasumba manyalwadda 2011 kakati nakalutandika butandisi so kati awo wetuli kati mwabagala omusuulira tawule ebbanga lyamaze nga atutokosa mwenga mbadde temuddiranga muntu nga abadde awakula entalo ku bantu ne batandika nabo omutokosa ne mutandika omusuuliranga omuntu tawulo omuganga kokirabe naye bwe nali eri twalinga eyo ewaffe eyo tubeera mu ghetto maffe tuwakula wakula entalo omuyaye nga ngamba kuba oyo mukubi nga ngamba yika mukubi manya anantasa bankuba banku banga atulao ninga omusajja musiru angambye mukube nga manyi tugenda kulwana nnwanireko kyokka omulugwa yangamba okuwakulako olutalo simusobola ne balyoka bakubanza ebinnyo enenkovu mugiraba mugiraba bulungi mugyetegereze eno kwepanka kakati saagalira ddala saagala muzijemu ebyo ebintu ebyokungamba era we mpulira nga obononya na buloko yawe okungamba nti neva ku let the pastor be he will not be because he has not let the ship be. Yes, if he cannot let the ship be, I will not let him be. Bishop Yoyogera, what are you talking? Omanyi chakola akola eri abantu. Chakola akola eri abantu. Abasomba, kati endiga zatandise okugenda. Era mwamulabye. Mwamulabye nga akola ki? Atandise okuyomba. Mwesigo, omusumba wa mwali ku kituuti. Waliwo ababagamba nti wantu wakyaliwo omukama. Wantu wakyaliwo omukama, nze ndi mulwanyi namige. Yes. Ekyo tukimaze eky'omusumanyala mukiriziganye oli tuli bafumbo bwa mpeta mwaka mulamba paka lwe tulifa obumu ku babiri obanga ageze mu kkomera tumutwalire emmere obanga azze ku kyeyo. Yes. Ki ekirala? Ekyo tukimaze. Ki ekirala? Ekyo tukimaze amala okuyiwayo ddikini. Muli ku kimmwe. Mumanyi kye mwogerako. Omusumba muve yali atufuukidde ekizibu wano. Nga ayogera ensi yonna emuwulira nga ssebo bw'ayogera ensi yonna emuwulira nga mwanvuma mwanvuma wano nga mbagambye nti ali mu sitanti ne munvuma ndi mukujjanjaba biwundu mundeke ndi mukwekuuta ndi mubikuuta mwanvuma guno okuvubuka gwa nuupu twali tumanyi gwe gutegeerayo hey, I'm so disappointed in your sekere otyo olinga baamukubya amasasi mwanvuma I'm nursing wounds please let me be. Mwanvu mamondeke nejanja bebi gundu. Ulabe bibi yete vina wona. Tuwata andiko mwaka guno na ye. Tugenda kuguta ambula tutio. Paka jekali gwela. Aliko wa yalifa kumune. Ebanga liana maranga achatu marake emirembe. Tujajimu marako mpaka lasiti. Yes. Oyo ye njagala mchimanye. Nebo jango msuri la tauro otia. Tugenda kutengana.